hadi kuviki exclusive anze viki video jiweka like information ituke kwa yagalo jira bano kujiuliza mokadolu alero ninevu Kenya Media conspirant muri bulungi chechiri mu Kenya abantu bange bakumisinga babera one bakumbuza ndoza kasaba ulira yakatambi akafulumi Nibagamba banange buke wa fe. Nagamba no nekuli akatumbika 10 weka. Tava 19 no zenyana na abana. Ate tebachi manyinti wakule ibyo tochiali kola. Ndere si chali banete mudanga mu kumpita ngalu akatambi akafulumi. Nange we nkalaba. Nange nyumirirwe no nganze. Nemba sagala ka commentinga ku. Bana bagambe kuolo akachumirwe kafuluma. Wampita ompa narcissist kumpenduzo. Nengana. Nengamba ndia wangamba wabivamu wacho bya kitufu na bivamu nenga 10 ye ayina kibaita bwaguga ono ye yabivamu singa ali musezi ngo museza akute ko 10 awantu ali aona olu nakululamba kilo namba ne kitundu yatema unatema mwebifi ebimala abantu abawaka mwana yakula wansa ati bali bamaina ye musaji Nikolo yabaka kasanti aina. Ninga wansi wano walinga waliyo banyiba na abawala abavubuka. Baina ngeli jiba kole ebyangu ebati. Enviri za ne basitanku lazi. Budredi dredi obisi. Obutono tono obo buli simbo bwaki bajita changwe. Na changwe. Ulito kama 10 wansi. Yakola ye changwe ngati kiringa echi walata mbade siranga ku bifo bya chama bina chiwalata. Nga wamu waliwo awamu tewali alinga akunyole kunyole ete yemwa. Akunyola bukunyoza. Awamu ne wasigalawo. Tulikuwani. Ebifo byekyama bya 10 mbadde sibira bako. Ate we twaleeta eby'omusajja aye ne biyitirira nga alinga alina byajjayo. Musajja era 10 teyanyumirwa mu nsonga ezo. Teyanyumirwako wadde. Kubanga yavaawo ababiridde side emu. Ng'ate n'omukono guno oguzzaayo. Ate ga sipiidi gyaddizaayo eringa ya 5G network. Nga bamukuba side emu eno. Ate kabuli mirundi esatu ne bivutu aina zayo. Ne bakuba. Na zayo. Nga speed ja desire. Nga tefe tumo sasira abalaba. Tugamba side emwe babiri. Nga musaka. Ata asobola kuba epozi nga ate yevunise. Naba ga tatu nuderi. Okuba kwa side eno no mbabirira. Omusajja. Aino kuba kakate bukika. Nga tatu nudde magulu ate. Obesiti. Nga nudde. Eh bandage. Okulaba kuno abaleta social media batuyamba omuntu yandize nakugamba nti nno waliyo akasola akakyama n'owakani mu buntu wandi wakanyi ntitekabangana nga kakyama katya nagamba empenduzo ngalinga era balinanga oyo omala nayo maka mulamba ebyenda by'omunda osaga byabijjeyo dda manga akola bukoza ati akwalata nze nokubanga takola na lubutu kubanga aya waino kugenda amazi atasi wateka Chumi ali chikaliriro. Naka divu Kenya. Nsonga zindeta andala nyo. Hey. Na ugena. Katero ulide. Kale musa zeo. Akatubakole la narisisu wakatambio mulundi gumwe. Nsonga ambade kundala. Kati mbaga mienze. Yanku vile simu tuviogere. Nengana. Nganchimani kuoro. Ocha musenyo. Nekati. Mva kwa dressinga nsonga andala. Ogenze kunsonga yo. Anyway. Chabika jyo inako details. Katugenda. Ladies and gentlemen, kuvike exclusive kwetuli, ndinebu Kenya Media. Ensonga ya akatambi, ngabwe wakalaba. Katandi kutu analyzing, biche byagenda obubi, what went wrong? And ani yakulu obubi? Kugambi, bonna beegwa konga balema. Ate 10 ne tumwebaza, okubanga alwanirira eddembe ly'abalema mu ggwanga lino. Wango yo musajja wo mulaba kote yaenza kumukiriza mweba kako. Mwe yali atamide. Opale ye mulabira ka. Yagamida chichi machine ya tamira. Alega ndi muwota miro bote kere chiri wo guloza ndi musajja nga puluka yo nga puluka yo man. Mayi waliyo mukwano gwage. Ye yali nga yagala nyina okuteka yo nensigo. Nga uli yagala nensigo zinyumirwe kungagame nsigo zino zonga zibera nyo wabweru. Nga bwazi sakati nga ina kalawo. Kasose kisaye sigezi. Nenga mbulu wateka ye mwegene. Wateka yo kubinate ringe puluka yo. Ebili chezi kiliza kugenda. Yali 10. Nandi mugambi ni mugambi. Itumu kwa nila 10. Uvanga 10 yen sigo zombizi la kugenda yo.
yakula gundi eno eringa erigazetted ebifo byakyabya cumi biri gazetted birina engeri gye biyitira eno ewala ate ebirala gye bitayitira nga tobirabe ebyabalala bukubeerako nebyo bigazimuko kwegamba baabiwa ennyama nga nyingi kyeggambyo kiri mu kusooka nti waagwa ku musezi ebifo byekyama birira ennaku ezi katebine bakugwawo ngaali ku bifo byakyama kirezi nze nali ndowooza nti omusajja engeri gy'alina empulutuluzo bw'agenda tasobola kubulukayo empulutuluzo emuyambako okuloba simanyina kumanya kugamba ekumi sipiidi gye yaddizangayo empulutuluzo eyo ya 5G yaba Airtel betaaga bamweyazike nako ababulire sipiidi yagijja atwala atatwepuluka nazzaayo mundi yali edda ku sayidi ki dyokono kati gwe walaba ekituufu kyeyali ki faabalaba yadda sayidi eneeti eza ddy eno era cumi bangamba muno yavaawo ng'omukono gumufuuyiriridde guno ogwazzangayo guno gwazzangayo buli ssanga guzzao ngaayitaga kusiiga loobu gunagona loobu anywemu buli era kigambibwa nti cumi teyanyumirwa okusinziira ku kigambibwa oba nga ggwe bukenya dekatambi analyst experience gye nnyina teriyo mukazi ayagala kuba nga ojja speed ate bozaayo ate buli ssaawa aba ayagala obeereko ku kintu ekimu n'essaawa zonna kivaayo aba atabye ate ono ne bivaayo ale n'abizaayo omukono ne gumufuuyira ale nga ne sayidi emu wababiridde mu bufunze cumi yali ku kikaliriro naye yapruvinga abantu baali balowooza sitakola bya kikyala ali n'abapruvingira ku mulema abalamu tebaaliyo musajja teyali mulema ate omusajja n'atalaga feesi ye kyeyeza kaali kaki era yali musajja naye kati omusajja ye yakwataani cumi akatambi omusajja ye yakakwata omusajja yayagala shokesinge kyalina buli woolaba nga kandi ekireeta ekyo kyalina wandawo yazaalayisi buli woyambala andabuya infact andabuya zeetaga nakuwolebwa abasajja babangule wakati bukenya obutambi obuluddemu nemuli nayambala ndabuya omwaka gumu nenkyama ngenda okulaba okufuka kyofuke nofuke tosobola nakukwata kati oyo tasobola kukwata mukazi anti omukazi oba omukwata eno omukwata bukwasa eno boote eno noyingira obanga mbuzi olaolaba eka akwatirira ku mbuzi nti agiyambeko ba straight kati n'omusajja akwata aba straight kati buli wateekayo ate akwate ateeka ena wali okutte ku mukazi omubabiri azin rep omubabiri ate kati gweoyinza okuba nga oli musajja nga otegeraga tokwataga ku mukazi kubana abakazi abasero nga abatusumbuwa tukutte kutta abakazi naye kati wetasobola kukwata mukazi olukwata omukazi tewaba kuteesa anti okwata kitegeeza tewali kukkaanya mubeera munazze ewuwo n'omukwata ngaagana yazze kukuula era aliwo omusajja yakwana bulungi omukazi naye ngaomukazi gwakwana muka musajja nga muka musajjaba sitole eno eri ntuufu naye ate si nnungi kubanga erinamukka obulumi omusajja oyo yakwata muka omusajja n'amanya nandigakubuulidde niye fa security purposes sijja googera kati naamukwana omulundi ogwasooka ogwokubiri ne bagendako autu jukira muka omusajja avaayo yebbirira musajja agenda okukomawo nga omukazi waali bagendako ka autu katono okunywa mu kabbiya ne banywa mu bubbiya bwenga buna musajja nayagala akwatemu mukazi n'agaana neyokubiri ne bakola kyekimu era omukazi n'akola ki n'agwambala n'adduka jono n'agamba nenkoze ntya munnangi nga bakola appointment eyokusatu nga batuuka mu kabaala kaliko ne loogi oliye mugezi omusajja tatwala mu kabaala watali loogi kati ng'agamba nkoze ntya okumujja wano mu ntebe wa tuyingireka loogi kigwe aba ali awo nga ekire kyenkuba kikwata ng'agamba omukazi netuveeko wano tugende ekiri mundaano empewo nyingi kibiki mukazi tamugamba dayirekit tugende mu loogi funeko wetugenda nti gakkiriza
mama lo kuingira mu lodge munda kisubayingide munda omusajja ngakomonga agamba abana bakola ku reception ngamugamba kitufu kiri nti ngenda koze samu kulyaki nibwo ulire nduru tonja kubanga mbadde ngangu tugunywera wanonga mukola ki ngamulaba ngamulaba sari zange zigenze ngamulaba zireka wano wagana ngana koze samu ka force just ka force katono atimu nange ngekube yalabula ngekube kwa fudemba ngekube fudemba ngasiba bulonje kisubuza bijanam ngatandika munange munange nedda nzenfa ku ngatandika na amanyi botandika na amanyi omukazi abanga agonzi ngoto tunachika za bwanga satatu ngaze bezi gola ngatendo moyo okumuyimusibwa ya yasedda mo ono empenduso mbaya funna myedda olwokwegayirira kuno okunji okunji n'olyanyi wano ebirowoozo biva ku kiri ekiyimusa omwoyo kakati munnange ngasooka awummulamba awummulamu abeeraate onakkiriza olwo ani omukazi takkiriza waliyo badde bamusinza amanyi nga bamuleegudde kati atandise okukakkana ono omuyokusibwa bwamala kugaana yasooka kkakkanamu ogwokubiri nga addamu beevulunga ogwokubiri kogwokubiri omukazi ng'asinza amaanyi omusajja kati omusajja yabinyumya abinyumiza nze mumuwulirizaewo nnyo wano ulira ekisooka bukenya teyayogedde mannya ga muntu ekyokubiri anyumya anyumizaani anyumiza bukenya kati tugende mumaaso atugende mumaaso kakati munnange musajja ngaagamba nkoze ntya omukazi ono kubanga sigenda kuddamu mumuyita ajje mulazeeko ku kyeryanyi nkoze ntya mbunajjukira enkwata gye baakwatanga edda mukyalo nagamba o kati eno eraundi esembayo naddamu mbunaakuba omukazi olwo yabya omukazi abakola ti namwogera lwakubiri nekamuyiya omukazi yaprotectinga fence baleme mukuba amagulu nerabirayo bwe kati akasajja nekakolaki nekayingira akasajja kaali kampimpi sikawanvu kampi nga kanenenene mukko kampi musaizi nga katono kanene tonera kakati nibwe kajjukira nekalya olwamaliriza nekesungula nekamuvaako kanaba mukazi akagamba munange nno emitwalo kumi nkwatadde okusuuka oyinza gamba kapa eva okuliirawo enkoko manye emmese oyinza gamba kapa eva okuliirawo emmese kati wali wadde otuzo kazi nagamba kati obadde yagala gajjekatyankutte bukwasi nekafuluma nekagenda tekamuwadde n'ekikumi kamukutte negwe kakutte ta provide nze services kamanyi services kamanyi statusye oba mulwadde oba mulamu manyi kintu ngaekyo yo kiruma nga walaba bukenya munnange tondamu kunsiriwalira hello nalaba kinyoko nga wakigwako teryadde kyebakkolera stole gyenyumya eryeriyo abantu bangi abagimanyi abaana okusula bonna bagitegeerabatonabagimanyi naye abaeri wansi yenna bagimanyi wabanyumiza oli munyumya mulungi wabanyumizatenyumiza nzezeka nyumiza fenna noyanguya emboozi n'ogyongerayo so kati kumi ne aninouni mpenduzo maani ndoza lyerinnya lyetuba tumutuuma waaliwo naye nga yeetaaga kuva ku andaweya kyekikyami obusajja andaweya kati ate obwono kati obwono ani andaweya etwalako saidi emu kozi kabanga mpale y'abakyala kwatira ddala nnyo kati gwoseetula n'oteeka mu position woyagala kati ate omusajja yamanyira saidi emu bwateeka saidi endala alumizibwa kati kyalina okukola okugigolola kati omanyi buno katugudde emirambo gyedda omanyi abantu abavuganga emirambo ku magaali abanyumiza basibanga omulambo nga basibyeko emiti n'ebiwempi omutee gyetolodde mulambo guleme kugenda kugala tetaate batuuke baddemu okugolola omulambokati ekola enyinenyene gye balina okukola bba wa kumi balina okufuna omwenge omuganda ne bafuna amasavu oba omuzigo naddala ag'embizzi ate gakolera ddala bulungi gajayo bulungi ekifaananyi
nebamu siga ko basoka kunaza kanaza na mwenge muganda ya dokita ngibalamiriza ndisibuti bo ino kuba omusajja baye golod no siga kama save agembizo omuzigo ninga agembizo gakoli yadala bulungi nnyo no ba muslimu wewe yo echo chikole kubanga chiyamba bulamu wo maloka siga kama save gembizi nibakuteka ko ngeri ya plaster alo plaster zone zakasiba kwa plaster kuna kona nekabuna niyo leka wana akatuli wana awasemba kake tuli okaleka katuli malani basiba ko buti obwetolola no siba ko ne plaster again obana olukobulu kuba lonzo kulumya ne plaster again oba solo tape oba black ano kabonya kona kona kati echo chikola kavu namie ngateke golode na ata jukiro msaje nabuli wo mukwatako ai musibwa kati ofuna yo mukazi omukadde atapete atapete tigatai na appetite nade ngiyaka ngana abusi ngana abusi ngoyo abantu bajiye bagenda kutayira ne bagamba gwa kutayira oima oyiregete kati echechana chenna chibera ogudde kati Oliver nyuma nebakuletera nabusi navao nebaleta akato ngabamazo kusiba enga nabusi yakusibi obamusajja muno yakusiba nyuma nebaleta akato Nikala niko kukwatirira kokati no situka ngolede wamaze dokola ki okole bwake mikolo kali bulwa situka keka kokubanga kali mu straight line mufuze obogenze kunyondo obana ogenda mu massage ngolmara kusiba nebakuwereza aba massage ayya esawa nge muno bulikona kuno osifikana mu esawa nga nyazo kabwezi okumala banga chi doctor paka wote wuli anti kati hoteled oli musitu ayi ninga anda boyo inokula chi bajiva zeso nywa yamba la boxer underwear bwe buzivu obu dale sala isezo ne kwata nyo bigumu muri mwaka ndawe yakala isi akebeyi mwaka bakalano kamu ne bwe bugumu ali we muzaga zachi mugule boxer banji nyo bachamye yo je bali banji lokoto afuna afuna mukisana tulabo yo era obado sobolo chinyumiza gwe ne gamba kasaja bachama no wakana bachamira dala ezi byanti obi bimara kutuka konze chenjagale labana ikamba bulire mbozi za bukenya bukenya mbozi zona za singo okunyumya za mutukako era chovola bawali banyumiriza akabozi ka gwe bakwatira muloji mbagambye nti mugambye nga yaona nkuba bukenya wange mumanyi okubasinga alera tulina okwogera byoyagala okuwulira mbankwata nakwata wakwata ayo sigambye gwe nakusaside msajja munange ekyaggwako sagambye nti wakwata nakwata tata nakwata kati chumi yeno muwagaliwa ayino msajja nimi yali mukyafu unaba nabalinga batetegese onyizo kama chumi yali amaze miezi nga mukaga nga teega talinga kadama ani kadama gamba kati nongoseye wani agenda okulaba yi hizo kulongo sahibi nundi ingebili ufuwa wageze mmiake bili waku watane wa sakati lakati niwe chumi onena wali wa judeli oya niwe umu saja kani ya juzeli oya wewe hapa kani nama niwe saja nata tia kwe kuata ulokumandi FSC ya jisa niwe nagi karito nisonga tugave maxi wanu nisonga za suwari jizari ziti ya ya jina muziko ya jina masavu ya naga pisu katagari iyo niye ina muko ku masavu chumi mu bufunzi yali ayide nnyo ninga kasajja bikakola bya kirera byere banga masavu je gatukira kuvira ya chovola bayazanga yo speed yazanga ulira afa amasavu ge era pambaga manga oyo si chumi mwetegeleze bulunja katambi teri abera mu sex na sigalanga face sigadde nga bo ina kuba nao chu era nze ne bankuba ngali mu sex nzana okwegana ndi siyenze nino ngeri je pomya mu face de chukanga ninga agenda okufa Kati abantu bala bagata li chumi ne baloza ambo si chumi. Ninga ye yawe de mirimu. Tedi asigala che chimu museki. Ochukamu. Ochukira dala si chukamu. Katugubaka fana nya abantu. Abamba sinika ama nyo. Ulina sinika ama nyo. Na ulu bala. Na mbuze nume. Mulimu aba wuma nga alinga generator. Na ilitira. Mwazo gama mulumu omu mulimu aba gubasa leviri. Nti machine machine ekaba muri mwamaso nekagende bisike nebigwenu wansi ngaye bisike nebigwenu dalamaso nekafuke dalamerunga alinga afude nenga alimulavu
mukwano naddala abakazi soka tuli omwakazi kata babagamba musechemi sechemi yali ye 100% okusinzira kugwe sinza ku experience je tulina ne tulina nani hii rachita ulachi tozele tuogere kubiyamba kezi wakuli otegera hii aa program wenu na jikandi sentia kwa moderator ino liwadembo kuchusa ati hae tuvetu deno bulijoto nchusa obuzibu wange mkuchusi za mubye manyi inti kati experience lero weri ne mudu kati mudu zo lero mkusanze zili yao kati tuogere kubirala na yate mkenyo inaba kuagala chumi ya wende ya bantu batege zoli mudwade bakusondele sente zebi okunywa ndekulade chovola ba juisi wali wano maina vude mbia isima, numpira sasa amba. Na itao katono vude mwari mkute. Nalimu wade nga mpuri wa msujagwasi, tukanga ku Saturday. Mimina mila ya kudagala hao. Nubela vela ukatio chichi msuja, uwa. Msuja mweguli jona genji. Nebio olivi wakuata ya kati bituse. Nebili wa. Veye.